yiga ku nkola ebbiri ezisanyusa eziyiza akawuka ka mukenenya. Enteeka ezimirirwa okuziyiza akawuka ka mukenenya oral prep kiki? Akawuka k'omukyala kiki? Biyinza kweyambisibwa bitya okuziyiza akawuka ka mukenenya era lwaki bya mugaso eri abakyala? Abakyala 15% abali mu myaka egizaala bakwatibwa akawuka ka mukenenya buli lunaku wano mu Africa. Abaana kakaunda biri buli ssaawa era omuwendo gwe gugenda gulinnya. Tewali kyakuddamu ku nsonga eno kikolera buli omu era si buli omu nti asobola okukozesa obupiira bukalimpitawa ebbanga lyonna. Enkola endala ez'okuziyiza akawuka ka mukenenya zeetaagibwa oba abakyala basobole okulondako enkola eno ey'emirembe okukozesa era ng'ebagula bangi baganzi baabwe wamu n'ab'omu maka gaabwe. Enkola ebbiri empiko emiyibwa buli lunaku ng'eyitibwa oral prep wamu n'akaweta k'omukyala aka buli mwezi biyinza okuleetawo enjawulo eri abakyala bangi. Okunoonyereza okunene kuli mu nsi wamu ne mu Africa kulaze nti empiko emiyibwa okuziyiza akawuka ka mukenenya wamu n'akaweta k'omukyala tebirina bulabe era bisobola okuziyiza akawuka ka mukenenya. Empiko emiyibwa okuziyiza akawuka ka mukenenya bw'eba ng'emiriddwa buli lunaku oba ng'akaweta kateekeddwayo mu bukyala omwezi mulamba oba buli mwezi enkola zino zikola. Yansonga lwaki amawanga mangi gatongozza empeke ezimirirwa okuziyiza akawuka ka mukenenya oral prep era nga gatandise okuziwa abantu era yansonga lwaki okutongoza akaweta nakwo kukolebwako. Enkola zombi zirina eddala liziyiza akawuka ka mukenenya. Zikola mu ngeri y'emu nga ziyiza akawuka ka mukenenya okuzaalira mu mubiri. Akawuka bwe kaba tekasobola kuzaala tekasobola kwefuga mubiri. Era singa akawuka kaba tekasobola kwefuga mubiri, omuntu tasobola kukafuna singa abeerako mu mbeera eyinza okumuleetera okufuna akawuka ka mukenenya okugeza ng'okuyitira mu by'okwegatta. Kati katwogere ku mpeke ezimirirwa okuziyiza akawuka ka mukenenya oral prep. PrEP kitegeeza enkola eyinza okukozesebwa okuziyiza okukwatibwa akawuka ka mukenenya singa omuntu abeera mu mbeera eyinza okumuleetera okuba ng'akwatibwa akawuka ka mukenenya pre-exposure prophylaxis. Prophylaxis kitegeeza kuziyiza. Ekimu ku bika by'empeke eziziyiza akawuka ka mukenenya kiyitibwa Truvada. Oyinza okuba nga wawulira ku Truvada ng'eddagala erijjanjaba abantu abalina akawuka ka mukenenya naye era likozesebwa nga limirirwa okuziyiza akawuka ka mukenenya bantu batannaba kukafuna. Empeke eziziyiza akawuka ka mukenenya ziteekeddwa kumirirwa buli lunaku nga bwe kiri ku mpeke eziziyiza okufuna olubuto. Oyinza okugenda mu kulinika n'ofuna empeke za mwezi n'ozireeta awaka n'omira empeke emu buli lunaku. Eddagala ligenda mu mubiri era ne liziyiza okukwatibwa akawuka ka mukenenya. Empeke terina kuba ng'emirirwa na mmere. Kakati katwogere ku kaweta. Obuweta bwa mukyala buyinza okuba nga buke gy'oli naye bukozesebwa mu mawanga mangi okuziyiza okufuna embuto. Akaweta akaziyiza akawuka ka mukenenya kafaanana akaweta akaziyiza okufuna embuto okuggyako nti ko kalimu eddagala eziziyiza akawuka ka mukenenya. Eddagala liri mu kaweta liyitibwa dapivirine. Akaweta kateekebwa waggulu mu mukyala gye kasinziira ne kavaamu eddagala mu bbanga ery'omwezi nga kambaliddwa era katangira akawuka ka mukenenya akayitira mu by'okwegatta. Abakyala bafuna akaweta okuva ku kulinika era omusawo omujjanjabi oba dokita n'alaga engeri y'okukateeka mu bukyala wamu n'okukaggyayo buli mwezi. Akaweta era kayinza okuteekebwayo n'okuggibwayo musawo bwe kiba nga kye kyangu oba nga kye kikuwa emirembe. Akaweta kagonvu okukateekayo okaweta n'okafuu ne kafuuka nnamba 8 ne kasindika waggulu munda mu bukyala ng'okozesa olugalo. Nga wayise omwezi gumu ng'obadde oyambadde akaweta ebbanga lyonna kaggyibwamu era akaweta k'omu bukyala akapya ne kateekebwamu. Okukaggyamu omukyala akwata bukwasi mu bukyala bwe n'akasikayo era ng'akozesa olugalo. Akaweta nga kamaze okuteekebwayo omuntu akakozesa takawulira. Tekalina ngeri gye kataataaganya bikolebwa bulijjo era tekeetaaga kuba nga kaggyibwamu mu biseera by'ensonga z'ekikyala oba eby'okwegatta. Abakyala bangi beerabira nti mwekali mu mukyala.
wakamaya kuli ya kukola bili yizi senyo seziziza kawuka kamu kerenya mpeke yizi miliwa okuziza kawuka kamu kerenya wamula kawita kwa mbuchara abachara yuwa yuzo kwa gara kukosesa wakachira kutaka yu nepia buliyo mwini mwisa mwengeli ya njaulo abasawa wibali kukuta mwini uzo wamula kukula kanyi yu uzo kungeli mpeke yizi miliwa okuziza kawuka kamu kerenya okwe Oba akawita kwa mbuchara jibinyizo kukula mwetavu wala chara uwinja ulu. Tiwani mkula ya mruni gumo eziza kwa ukakamu kenenya ejia kubange yukoli la uyomu. Yesu ngalwati tuwete agi mkula ezo kulondako ezenja ulu. Enkule eziza akawita kwa mkenenya jiziko mwakubila unga nyingi. Nara tujiba kumoku banga wa yinzo kubanga wakumiwa. Ilani mwaya veramu nubulamu omutalika ukakamu kenenya.